Eddy Kenzo wa Big Talent. Basazeewo tusapotinga ku table era nga bemulaba bakuze table era twagala okumwebaza. Thank you so much Eddy Kenzo. Kino kitegeeza kyamaanyi eri Spice Diana wamu ne industry. Tulina tukimanya akasente keno nga buli mwayagala akasente ke naye omuntu okwefiiriza n'agamba nti supporting my sister, my brother in the industry. It's always like a big thing to all of us. So toyanze again. We were new oje mungu akulizeyo. Ndia ine kibuzo. Yogera kije kuwano. Nja ku performing of course. Kibuzo kirala ani ine kibuzo. Nze mwenyumiriza munyo kyovola nsobodde n'okugula table because he's a hustler. You know, yajja mu industry nga mwana muto naye nalaba nga asobola okukwatagana ne manager we ne management yonna na buli muntu ne team ye ne basobola okuba nga bateekawo resistance to this level of doing cricket over. Si kyangu oba okitege bantu bangi bakoma mu bubaala ne bagenda naye ono bw'aba asobodde reaching at this milestone ng'ate omulaba muwala, that means alina ekyenjawulo kyateekamu. Nanze omuntu going through all that, someone who has been there, who is doing it. I know what it takes. Manyi si kyangu omuntu okutuuka ekiseera ng'uno omuwala gw'omulaba okubanga asobola okustaginga such kind of a show. So nenzija nze mu supporting nga hustler ate ng'omuntu alumirirwa industry n'okumucelebrating obulamu bwe, because we are in a generation where artists babateeka wansi babafiisa buli muntu anafuya oba bali ku ki simanyi oba bali mu kuzannya biki. So kati ngaffe abayimbi ffe tulina okuvaayo kati ne twesitula kubanga people who thought that they are promoters, they are demoters instead. So something is not right. We don't know what's going on. Oba waliwo manyi nnaku zino politics yayingira mu buli kintu oba waliwo ekigenda maaso. I don't know. Something is not right. So I'm supporting Spice because she deserves it, and I pray that she can fill up that place, and I know she's going to do it. We need to support abawala abasobodde okuvayo ne bateetunda ne batakola bya kiyayi naye ne bayimirizaawo obulamu ate ne baemployinga n'abantu. Spice alina abantu baawe emirimu bangi, like for example abantu abagenda okulya sente kweyo show bangi abagenda otunda bino abagenda okukola biri kati wabasobodde okujja neyimirizaawo ng'omuwala n'atatanatandika kutunuulira abasajja bagagga kumuwa sente naye n'asalawo azeenoonyeze. We have to respect, and I'm here for that. Nze ndowooza ne table kintu kitono nnyo. We need to support more. Tulowooza nti bano abayimbi okuvaayo ennaku zino okubanga abeesupportinga nti bavuddewo okuswaza abapromote okubanga bagadde nabo balabisa nabo ne babagala bakakasa nti basobola okukola. No. Tetulina option. We are not fighting anybody, and we are not here to even think about who does what. We are here to support each other. Kubanga ffe nze ndabyeko America mulaba ku BET Grammys ani oli bamuyita okuyimba abantu abayimbi be basooka osita ne bakubenga be basinga okuwa respect. Mubirabyeko Abanigeria mubalabi batuyiseeko batuuse gye batuuse lwakwewa bitiibwa. Be supporting, they support one another, they sing together, they celebrate one another. Be posting abakola biki, and they are up there bakolera sente nyingi, they are so rich. We need to be there. So the only way of reaching there is working together. Yeah. Eddy Kenzo, olowooza obuzibu buvaawo okuba nti abantu tutandowooza bayinza okuba bategera bizinesi eno ate babayisaamu amasomo ng'abayimbi baagala kunafuya basobole okuliira mu kago. Nti oli bwakunafuya alya. Kati abajjawo bavaayo ne banafuya abayimbi biki baagala kubazza wansi bo basobole okubayitira. Oba okitegeera nazzi kuno nga bapromota era be bagagga ba industry. Mukimanyi be balina amayumba, be balina bino, be balina zifamu, be balina biri. Abayimbi baavu kati ate balaba abayimbi batandise okwebuusa baveeyo babeeko nabo ke beekolera. Kati bano balaba tulina okikuba kiddewa, because bino ebyogamba mbu abayimbi bali expensive. It is not the issue. Enswa bw'ekyusa eriiso okyusa enswa bw'ekyusa envubo, bw'ekyusa eriiso okyusa nvubo. Oba okitegeera kitegeeza abo abantu badde balina kwongeza mulyango. Oba okitegeera twali tojja ku muyimbi tandika mubuulira sente z'alina kukolera, but olina kuwongeza mulyango kubanga embeera eriwo buli kintu kyayongezebwa ebbeeyi naffe tukimanyi. So you need to get a solution etali yakunafuya abayimbi. But me, I'm
here for Spice because she's a fighter, she's a hustler, and she's making it happen. Era awo nyine Eddy Kenzo omanyi twagala ensonga ezo tulogere zikuwe. Abasajja bano beba promoter abatuufu. Kati abo tebakyali ba promoter, abo ba demoter. You cannot be promoter and to promote. You can only be a promoter when you are promoting. They are demoters now. They have a new title. The demoters. Era buli muyimbi joli abo ba demoter. Buli gwowulira afisa abayimbi abanafuya is a demoter. And please take a note. Abo tetubakolera. Tukolera abantu betusobola okukolagana nabo abatuwa ebitiibwa. Omuntu yenna nga akunafuya, don't work with them. Oyogedde ku kyekitiibwa. Omu promoter yabadde ku TV n'agamba abayimbi mbwa. Biyenje. Kakati bw'abanga ayogedde bw'atyo n'agamba nti abayimbi mbwa biyenje. Buli muyimbi anaamukolera olimbu oli kiyenje. Eddy Kenzo nyine ekibuuzo ku nsonga eyo yennyini. Badde yavuddeyo n'abayita embwa n'abayita ebiyenje. Naye tulaba nga atimba shows nnyingi. Anti kati embwa n'ebiyenje bigenda kumukolera. Mwe muvuddeyo. Ate nze siri embwa ne mu biyenje siriimu. Bw'anajja ng'alina eshe y'abantu I'll be available. Mu butuufu bw'abalina kye bagattako ku music industry abasajja. Sigenda kwogera bingi kuba nazo wano supportinga my sister. Tuli ku Spice, tuli ku show yaffe ya weekend. I bought a table. I'm encouraging all artists, if you can, please buy a table. You know? I'm encouraging all my fans, all my friends, abali mu kikuubo, bakyali bange bonna ne bannamawulire. Buy a table. Kubanga olaba bannamawulire. Olwaleero ffe bwe tutabaawo. Ekyo kyabadde jjaffe ku table mugenda gigula. Mwekolemu kagundi mugule table. Ray abadde ayogerako n'omulengolo. Ekimukubiza ayambadde ekikofira kisatu. Naye temumbuuza bingi saagala va ku mulamwa gwa show. Oba kitegedde? Ebyange, God bless you guys. I'm here to support my sister. And it's not for lying, it's for real. They will do transactions. Ayongera okowole ku bantu. Yongera okowole ku bantu. Yongera obakowola mwenna. Eddy nga bw'agambye abali mu kikuubo abaliwa. Let's support ourselves. This is the time. Bwe tulina okulagira naffe nti tugenda kwesupportinga bannamawulire mbasubiramu tebo. Mwekoleko enteekateeka. Nja kubeera musanyufu nnyo buli mwateyo. Muyamu ensano gyongeramu abantu neeweerera ddala. Kubanga nkyemmanyire funa teba y'amaanyi. Supporting teri kunfunayo kuba mu mutima. Kyonna ky'osobodde but anyway mwebalinange kustandinga nange. Yakubeera yanja wange weza abantu abawulira. Yammwe of course muli bangi. Mwebaline ddala.